Kati abantu bonna bakubwa akayiso kano tebatandika ku papa tebapapa because tujja kutuuka ku ntima y'ekintu kino tulabe kiki kye baabakuba tebasobola kubanga baabakuba virus kubanga teriyo tewali agirina ate n'ekirala okunoonya virus olyoka ogikuba omuntu ojja kuspendinga sente nyingi naye bw'ogula lwenzooli n'ogiteeka muno kiba kyangu akacupa kama ka lwenzooli ojja katunda million ne million so intuitively or rather ng'omuntu bw'alowooza gano gasobola okuba nga mazzi okitegeera kati amazzi ago tegajja kututta tegajja kutta muntu eddagala lya covid libeera mililita 5 ate bw'olaba kano tekasobola okuba nga 6-5 kasukamu kajjudde nnyo era bw'oba olaba akacupa konna tekajjula gwe kati baganda bange kajjulira nga wa ekyo kyekisooka ekirala buno obupapula buno buno bw'olaba buno bulijjo vaccines bwe tuzifuna baba bamanyi nti zijja kutambulira mu ice in water mu cold situations n'olwekyo lebo ebeera ngumu naye neyurufu era gyo nabadde njikwata neegenda ne ku ngalo kati ate wano akacupa wano ku mutwe nga kafumisefumise ate nga kalingaka emwe enaku nga super guru or something like that eri awo n'olaba nti ddaladala waliwo eyayingiddemu nakulungutana n'akola byakola sibitegeera ebyo bitulete naye sayansi ekirungi kya sayansi kiri nti bajja kutubuulira baaki eno yavaawa muno mu kacupa mulimu ki babitubuulire nja kubabuulira